Kale kale chase kayohula waliwo enteekateeka ekoleddwa gavumenti ya Jonika Kaguta Museveni ngeeta mu kale kale chase kalihula kola ebikolobero ebyenjawulo ku bannayuganda naddala mu bibuga ebyenjawulo kino nno sotulabe tutamanye engeri enteekateeka eno Jonika Museveni gyagikozeemu okulanga ate asaanyawo bannayuganda Baganda baffe abali mu Buganda mbalamusizaako olw'ennaku ku z'omwezi ziri asatu mu lumu omwezi ogwokutaano mwaka 2024 musawange musanga bine kimu kyobatuyingidde ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwomukaaga katika nsokemo information mugenda kutya nabagamba oba nabagambye wiiki eno nti akabinja k'abavubuka bali mu Kampala bakubaka ekibokisingi taikondo ezeganga groups zonna ziriletedi ku state era nga zikulibwa kale Karekezi Kayihura under CMY ne ISO ne SFC ne mbabuulira biki bye baagala okukozesa gangs eziwona baagala zirireetinga ku Robert Kyagulanyi Center secondly baagala zikozesanga assassination machines eri taketi zaabwe naddala eziri mu opposition oba ba public figures oba business men and women across Buganda ngabana bagenda bakozesa okuba nti bagenda okwassassinating abantu kati kiri buno bu video mula ku street nga buli recording babu recording okuba okubuteeka ku social media ne ku TV omumumanyira amaaso nebigenda maso mugenda aye mukampala okutemula it's used kya buli jo ekigenda okuvaamu nga bakottira omuntu nga tutegedde kumbe government yamukozesezza kakodi akako kumujjawo abantu bano bakolirwa kale Karekezi Kayihura ye project era kyovula nti abasajja bonna abali mu polisi bonna baba bazizza kati mwina kyemutamanyi ekigenda okubalukawo one wenjogera ebigambo bino mu Buganda ebijambiya bigenda kuddamu ebijambiya bigenda kuddamu nga kale Karekezi Kayihura ne timu ye ya boda boda 2020 kyona kyekiri n'abasajja bonna beera mu polisi be bagenda okukulira ekibinja kino katiwulira Museveni kale Karekezi Kayihura babadde ne meeting wiiki eno ne bakkiriziganya okuddamu okufoomingawo gurupu ya bijambiya bano nga bagenda kubanga bagenda mu makomera omuli ba high profile criminals okwetoola eggwanga lyonna batandika okuggyamu abasajja abo abayina emisango eminene nga basindi basalibwa emisango ejja naggomola babajeewo bakuŋŋaanye babatwale ku faamu ya kale Kayihura erya Ntonde babatendeke ne we twogerera abasajja n'abakazi abasoba mu nkaaga mu bataano ba high profile criminals bamaze dda okulirizingibwa bali ku faamu ya kale Karekezi Kayihura erya Ntonde bali mu training ne briefing ngeri kigye bagenda okutemamu ebijambiya CMY eri aware about this project ISO eri aware about this project crime intelligence unit emanyi ekintu kino ne police emanyi ekintu kino bagenda kuddamu buto okutema abantu mu Buganda naye nga bavubuka bano bagenda kuba bafasitwetingibwa ensimbi nga buli muntu gwatema bakendeeza ku kibonerezo kye bino bagenda bikola mu bitundu bya Buganda strictly wokka okuggyako nga banaga nti omusajja atukubye tubyongereko mu regions endala nkiddamu amanya genzerumbuye bagenda kuddamu okutema Abaganda mu Buganda nga nenna bugisimu fungize okujjako nga bagenda kikyusa nti batemeko mu regions endala naye nga kyonna kiri meant ku happeninga mu Buganda bano bagenda kuba balayidinganga amayumba g'abantu babatemeete mubalekenga basi n'ebintu byaba bitwale kale Karekezi Kayihura ku faamu y'abasajja bano gye bali mmanyi video na kale Karekezi Kayihura kwoli Museveni kwoli Muhoozi kwoli James Birungi kwoli n'abala kwemuli mu biraa bino byonna ne sente zaafulumye eziri mu bwe busuba mu busatu ezigenda okukola operation ez'okutta Abaganda ne wano weekubuuliza bw'obanga wayonka nnyo kamabere nga tewamuyonka mugere oba kundi ne mukola ekintu kumala emyaka 30 social media nejja ne baba exposing and you still continue doing the same thing
muba muri ambere kitu jumba abana baffe kabere musiru emoto kabe mukoni ya ku disable crossing asoka ne yebuza nebo ne baba ankonyo gusoka ebitala byade biraga red green oyo musiru niye kati for 38 years muba demokora the same tricking amutabantu social media is we've exposed you, you are still doing the same thing. Watogira comedy segiri nya mwamu obutwa no lichaliwa magumali musindikideko ngo mulabirizi bubate mabantu emasaka ngate wali mujulizi ngate wali wadde kintu chone kibalumika era mu chakole kintu chechimu mu seven ne group ya mwayo nkapogere babanyamwe mwayo nka makundi chichi ku mtu ayode nyuko ayense kumabera abamwa akamunyuka abategera mbuguza bubuza mwayo nka makundi gabanyamwe owabogere buno bwana sui same tactics for 38 years kwatamba kubanga mwache mwama nyira eno simbo e symbolizing the 1994 genocide in Rwanda. Museveni, have you ever asked yourself as to why right now nobody has opened a case against you because you were the chief founder of the 1994 genocide in Rwanda as well in the genocide which is taking place in Congo, the South African Republic, as well in South Sudan, but nobody has come out to condemn your acts. As you speak right now, the same tactics you are using in Uganda, you are collecting high profile criminals across the country. Now they are located at Kaikare Kaihura's farm in Lyantonde. Soon or later, they are going to start to kill Baganda in the Uganda region. But if someone can ask you, really, Museveni, what did the Baganda do to you? Emi akasatu mwana na mwakole chukula chichimote baba gana. Chiri cha baba akura. No problem. Kati mwana bantu abali mwana mwaganda mbategezi zako. Mwegende leze. Abasajja bajja. Esawa yona. Bali nkaga mbatano. Uredi bali kufahamu ya kari kari ichezi kaihura. Bateli bali mkutene ndekewa. Butie wagendo kwe seri zaafu ni Museveni yazi muwade. Okolo mwini mguro. Okolo mwini mwogo. Bagala kendeza namba ya baganda. Okubateka mwokotia, notani kukisiwe misango kwa president wa fechagula nyi sentamu nti yenyi gila mbijambi ya renso nga tebali kupresha ilooze sa nti Uganda ilimo akatabanguko ngate bibakatademu akatabanguko. So, bana Uganda mwena mubela aware about that project egenda kuja. Alright, katugende kusonge na maitu inobu debutono nyo. Gomona Uganda yenna naddala omwana wa Nambi nawe atali wa Nambi nga wasisira Buganda ebikolwa byo enjogera yo n'embeera zonna wafuka Buganda buno obubaka bubwo buli dubako rubasoma budget yeggwanga ngouli abasaba supplementary buli kaseera sente Museveni za some states awo zisinga sente zidukanye eggwanga sente zino bazikola munji. Sente zisingo woji Museveni aziwa wanyalwanda banne okugula amataka mu Buganda. Aba aganyo mugulo kumekeza kututemo kumilo wabakuse. Museveni yateka wo ekoti ezikula kunsonga za mataka. Museveni yateka obinja mu state house okukula kunsonga za mataka. Kati ate yatadde wo obinja obulala bugenda kukolera kunsonga za mataka. Njala kugamba omusajja jena kugula ko AKM. Na maro kule mpapulaze. Harina atwala eka chikumi. Ogendo muo gira kupa kutabusi. Katingenda bategeza. Walu wakulika mutana tegira. Gwawe namu na Uganda. Asangi wa Mbuganda. Ango inenda gano yeta kowe chapacho. Kisigaze. Tochuwayo. Balikeba sende. Batuware. Bidawe muna mwuni antipatade uvinjo. Ogendo kula kusonga zetaka. Ezo na programu za Museveni. Taina kwa agenda kuyamba. Kubanga takuwa garanga ku. Abasajja ekika kino bonna be bali mu bintu bino. Wulira. Bwe bagiyita Rapid Response Unity y'ettaka. Wulira. Uganda abandaba mbalamusiza. Ze Dr. Don, I'm the head of Special Operations Rapid Response Unity. This Rapid Response Unity ya unity ezokuyamba gwe yabbibwa ettaka. Kuba abantu bangi mubiddwa kubanga olina mwandu kubanga abaana bato. Mu ebintu bya bibiddwa abasika abakuza abajasi
aba polisi mara RDC marani andaba omuntu yenanga yakubettaka ngakoze soro kuboli mwana mutoboli na mwandu ngabale temuno bebasiteka kutakali mwana babagoba ekisera kituuse omununuzi wo ajje soba tuita rescue omununuzi tusangba kunna bunyaro wakabunya nyoko musangba kunna bunya wakabunya nyoko mubanyoro ndabo tuwakoyo tubuza abuza banayi wakabunya nyoko sobi echamu sachi yata tada uchivinja mchile situwe nga taka katugomu na Uganda yenari yeyo fena kutambuli ya kumateka teri aliwa guru wa mateka ateri teri yomu mtuwa singa koti na mateka katuliwa ganti ya nasimanyi rapid response yu ningekula kumsonga za taka bievino uvinja msefele buya tade wo olida okutani kukubuza abuza abantu wikasita utwala yipa pula simanyi chapa obo wende botuke wono otuka mirembe mba kusabira uchitegede bulungi nyo kati mwemudeyo mweye byapa bya mwesi maenda gano za sobe watu tekitaka time wegenda kuja buli muntu situka tandi kwa kwenye gira struggle munu kubanga tuwaga na kuja kwa basajja wana basajja siva na Uganda mpuli de bulungi kankabade mkawuli de bulungi nyo muji ukila sobi chechiminja chechimuchi yali ata dewo katinaona ze na Uganda mandawa mbala msiza ze Dr. Don I'm the head of special operations restricted response unit. This is the responsibility ya unity ezoku ya ambagwe ya biwa etaka kuba abantu bangi mubidwa kubanga olina mwandu kubanga abana bato mu ebintu ya kubibidwa abasika abakuza abajasi abapolisi mara RDC marani andaba omuntu yenanga yakubettaka ngakoze soro okuba oli mwana muto oba olina mwandu ngabale temuno bebasiteka kutakali ya mwana babagoba ekisera kituuse omununuzi wo ajje soba tuyita rescue omununuzi tusangba kunna bunya road wakabunya nyoko kunna bunya road mujja muzunga mulinga ensula zikirungu bezinonya fene gemuze takali ya buganda lili ebigere ligera tambula tiliginda kutambula so gwaliye yosimeba kututeketa kokana kumenda gano necha apacho bano batulekere tujaba manejinga ekirwadde kiri ekintu echi mu 7 na mayiga yongera muko atako mu party yoku bili mu video yenu kyo chinese obuddo bukola ensonga zino eza general information je tugenda ko konsonga za kabaka tujje sawo na wano bwetuva ko yenu bwetuva ku party na esoka tugenda ku nsonga za kabaka kale ndo za mwana mutegedde abantu abali te bakusirwa za busimanyi ogenda kola kisimwe bititeri takakume ndagano zo kume takali wobula kusaba kigambo kimu mutandika okweberedamu kubanga bwebudde ogoba tamanya ngamba lwaki nkugamba nti bwebudde mpuliriza bulungi mukumurenda chinana abampembe okuliyo seri tibahaburwa rutabaisiwa mutabano wa kareche sire bizidensi aga bisibe neka grupu ke akababi abanyarwanda abiri mu musanvu nenga si enamba entufu bali basoka mu kubanga bannayuganda banji abali beta bi mu rutalo okujjako kijambia kubaita kijambia Idi Amin abali bakunganda Tanzania n'esenderezo mulano bali yonga bali ndabulinzi mandi so musebe nakwata abanyarwanda abiri mu musanvu ne bagenda mbu balombe kabamba bali be barracks ne batandika rutalo wali weunyizako no sige kifana nyirwachi buli kubano abiri mu musanvu afa bamuzika kutakali ngo omuntu liyabba nga taina kijja kya kitawa kya jajjawe atenga nettaka babiribbe wano mu Buganda tuga nti omuntu wafa mutute kubijja be bajjajjawe akabinja abiri mu musanvu bafa abazika luddawa kote sobongo bu mbazu kusa kote sobongo bu akabinja kabiri mu musambu buli afa muzika kutakali ya banga yeririe tekuli kitawo tekuli jajjao era ne mulete ngara bi kibame 7 oye mwaka mulya temuina bwongo kuchija kama 7 kuliko kitawo kuliko nyina istere kaka akokundeka yaliko yika yatandika genja na kitayo mu Uganda nyina Salim Salai na kitayo nyina mu Uganda mwe muzukuke
Nkugambi chintu chimu simple mathematics. Lwacha akabinja kabi omusambo bajjo okutulugunya bana Uganda buli afa muzika ku takali liye guddo bali ya byobbi. Ngate kubaba gaba nefe bufaga ndi ah. Loja zibagana muzika obije babajjajjabe. Namuddo jira bagana muzika kubije byajjajjabe. Na tukunda sivi wagena mtu walei uwa wabu yambalaba muzika kubijabia wa jajabi. Musema wagena muzika kubijabia andu. Salimu sana wagena muzika kubijabia andu. Na yera tubagevi gambi na tubazuku sobomu. Abamu mchieva semu furuta. Lumalo kulianga mwata aniko kubo muka. Nesiyo ndi uro muka. Kubaya yungasi gaza kulia kukuba muka yungagalo kutegele yuka. Mbaba gambi songa za mamagezi temosola zite gira. Mkubuza kwa abili momo sambu wona kubasiga deo. Aniko bali mazisa kubijabia wa jajabi. Babazika kubijia kutakari ya abwe bonga buku batiba inansi buku. Uchitegete. Out of the devil. Video chukua tampura. Kati... Buna ubaka njara bugende eri... Banda Uganda mwena. Era wano njagala soko bategeza. Omwami yone chifana chino mwachila pia. Njagala kufuna profile ye. Family ye na abantu be. Ono. Zino zentara hamwe. Tunuli omuntu. Njagala tunu msajjo ono. Omusajjo ono yabadde e Mukono. Oyo. Nila labawane. Oba amu temajia. Nabagambe entara hamwe ziri mu Uganda. Ubaba amu temuruhu kufuano waguru. Wana wasaje bada wakaya wajia makomera. Ono simu sirikali jibano wate mwumu. Kaa kuzumi gile chifana da umu sabaja betu. Jibamu temuru wali lulu. Bari wa mkutudeku omotwe. Lulu. Bima saje betu diinga nako. Wana wa. Zino zentala hame zibawa leti da wani. Weno mute yambe. Mujia kuhunu. Nema saka wade yo. Kaka na katambi bade na kuhunu. Nema saka wade yo. Bibantu betu dilinga nabo. Zino ntala hamu bale kaba temi abantu na nebaduka ni bakoma uo. Mumu lebe, eno abade masaka wale kuweloka. Karika ankudize chifana nye. Mwema tuwege bintu bina muzifura filmu. Bwebaba wandika maje, teba wandika bantu baina nkovu. Nila umusajja baamu tema da. Uyu baamu tema dembali baamu kanuwa mwivu uvuongo. Bano operatives. Katu wanchita jichi nwana temafuna mafamilio yu nana ajita na ajima na uyu. Wano yaba demokoli baamu kubidechi fana yu. Uyu baamu temuru wano kufilu wati. Nirugyalu ndalu. Nasimewa baamu temela luanda wa temela luda. Alimbiga luindi yu ni yaba temu wapo cha wawo bingi uyu. Aino tulovutumulingo tuwembuze sabalavu zine nume zabi tanga. Ate kwe gamba. Banono banji. Figa za wetu zimanyi. Bawamvu ilivubali ngangevi kajyo binibia kaoro. Baino tulovutulinga zine mbuze zabi tanga sabalavu. Enyido mpamvu izubali nga kagato kembizi. Ni yete kai nae muamvu watu. Bali ize to identify. Naye bantu bano basiru nyo baina kao mentality. So njagala kufuna profile y'omusajja ono bulungi nyo. Era asindise drone zanga cross. Police facility. Singa tukizuula omuntu ono nga si member wa UPDF nga tali registered sawa yo wantu wona. Tugenda tandika okunyiga omu ku omu. Mu mateeka omuntu yenna nga tali mu magye oba imposter. Neba college mteli ya kubanga oli mu office nchamu dilingana abantu bachamu. Out of the world. Tucha agenda maso mpura. Kati njagala montage ngile wano retardi kano chiza vesige. Consulenti mkulu zebulu unji nyo. Buno baka njarabu kuweleze. Elabu kutuke kubulu unji. Retardi kano chiza vesige. Buno baka njarabu kusange. Ebisera bisinga fenna twagala enkyukakyuka by all means kubanga tweta against
eye mirembe fena tujibukale mbulungi nyo na iba na Uganda banji bafudde era batiddwa nga gomu ku bantu abalina omusayi gwa Baganda mu ngalo era okyali political commissioner wa NRM Richard Kano Kizza Besigye bwali ojjambye obufuzi tewali ya wabantu preamble oba byafa bitufu mutya bwajjamu mo system ya ya 50 ya master plan ya Luling mwali mazo kwe positioninga bulungi nyo abantu bategera wajjo kye wano wali olimo government ngo savinga no ganto retirinze bolitalinga nobody knew just twakumanya ngo olimo government ya mu 7 nenga teri akumanyinga mu ndabya bufuzi ne wajjawo omugenzi Arehaj Nasser Ntege Sebaggala mukama amomoze jali nabera so popular and famous nga wamanyi nnyo olwokuba nti yali taweza exercise book sebo piwa no bipiwa no tunga tebuwera kati gwe ne bakusindika oje overi oje olwe okole politics wa mugumali omali planning mukuru bese omkuru aha jinaga ntia a bwe baba nemesezza nti kale katuwe besije from nowhere omusajja naga ntia akati akakuwadde abantu bonale ba driving a love ya wene force ya maji kuteka ko noja notandikea reform agenda noja nokola FDC no malokola FDC nokola walk to work kati bo malokola walk to work FDC so yao demu nokola parallel government no ma nokola katonga kati yagala kola kintu kirala o campaigninze emirundi enayefunda nya kuwa president nga tewali akukuba ku mukono ne remember qualities zo oli mujaso omutendeke oli musawo omutendeke well ekyo si kikulu kikulu kyekirwa mission ebanga ya kujja ko mu 7 you were trained soldier omanyi ba supply abatunde mundu omanyi wasobola ku training laba yekera omanyi bute basobola kujja ko mu 7 kuba mwali babiri na ye olokuba nti mumuloza abantu bakyali babisinga luli mugenda kuzanya byofuze byekisiro well and good fere tugenda kulekana nze no message njera jikuweleza no bulungi jo jule Kizza Besigye bwabanga otula mbuli bono otula ngomanyi nti oyagala change ngera wagenda musiko kulwanira fuga bi kulijjawo nga mukama oyo seri ebintu byakola ngesawa zinawe bikunyumira nenga yo fulani oliwanchuka chuka deni na osana kufutwala ku osana kuvuna na musangwa na gomola gwa kulya mu nsi olukwe lwaki twakuwa emyaka makumi abiri etano etano ngo jo campaigninga you knew nti oli musirikali omanyi butyeje bagule mu nibatendeka abajasi lwaki sawa zino omusajja omuganda alina amaanyi okwetola eggwanga lwalaza amaanyi ge ne laavu okukwetola eggwanga lyonna lwovudde yatotandisa okwogera bitakwagana ng'empale za mukamaawo ate nga yagezezzaako okulaga nti wadde yaayina obuddo obusobola okwegatta naawe musobole okugyako mu 7 era osigadde weebuzaabuza ng'afukanaaba wabula ate mu nkukutu ogenda omufukuutirira oyogera amagambo amakyamu ate n'otamanya nti weerabisa otambudde eggwanga lyonna poliisi nga tekuba kuwadde kati ya gaasi wadde okkulusindikira ensiri ekulumeko wabadde e Masaka n'otambula ng'endege yasizza wabadde Masaka n'otambula bulungi nga teri yakkutteko n'otambula bulungi n'oyogera ebigambo byo Kyagulanyi w'agenzi mwamukodeera enteekateeka bamulemese naye fu successful amazeeko bulungi wabadde e Masaka n'oyogera ebigambo bino wammanga kyesaagala kuwulira ennaku zino be banaffe abatusuubiza tugende mu kalulu 2 mu 21